Because facts 256 kwobera olivana mwe bali subscribing mwe bali clicking mwe bali sharing mwe naba liking aba subscribing you invite other people baberenga bona bajja bakole kibalabe ku information enjawulo information jobera tosobodde funa ku mikutu emirala obosobola gisanga wano obudde bwonna saawa yonna mukwano just subscribe tewerabira keberako bobero subscribinze nyiga all ring a bell onyige all information yaje tubera tusizaayo obudde bwonna saawa yonna obero genda funa notification amanya nze Rosemarina naye siberanzeka abera nange mwana mwala Trace May wano bulambalamba kako Sparks 256 okuleka nti tukutusako ebintu ebyenjawulo boyfriend wa Chosen Becky baba tubekoze abana obekoze bintu balubiza bayaye bakole nsaba nnyo nfuna omuntu nange tulumye kubayaye kubanga Chosen ni mwena wabadde ne bidi akakayisiza mwena ne bidi guno omwezi happy birthday banange enjoy your month omwezi gukyali gwa mwe mukyali ba baby netwe singa tukyali kuba baby Zella Don ex wa big eye chinzije mukamo ex wa big eye banange ata ina kapo zakola kama ina kapo zakola no gambo bano besangawa oba kati big eye yatandika acha Don Chagalo gamba there some couples nga betomera bwetomezi nze oloze ndaba nga in love nainga nga iringa yali accident ngani mama kandeke tonkubya mimi tuvakubya kapo bane kamba buli Don Zella ate tagenda swinga speak apartments ngorochi ase ya wano wampewo mu hotel zone ziri mu Uganda nagamba kayesige chi speak apartments ate yagenza okwezula nga 461 million za chanzina dambulire ezo sege 461 million taina ko yadene 10 ngazala zewa oba baba kola mwa yazire sewa kone ngezo set zenze kaze dozekanga oba bakirina be bayiseho nati manyina bo betumiki banya ne balowoza bye bale semu tipu tomanyi nti tipu omuntu ayira jikwewe kato sobira Don Zella sente tewazirese ku buliri nga gwali mu nsobi oyinza oba wazirese mu buli handbag wagire saawo kwegama ezo sente nyingi nnyo taina ATM bunange ndowooza ina naye obeerako neka like anyingi nyezo ez'okubeera wano ku akaunti yo inayo akasente ne mu bbaga yo oyinamu akasente not so kati ye mu nsawo ye mubeeramu 400 plus kati mwawa mubeeramu emitwalo 2 ye abeera ne 400 plus gye mubeerera n'etaano simanye this year Don Zella kutandikidde mu kooti bana Don Zella ffe tugenda kusabira busabizi katusabe owangula omusango osasure oba katusabe obeera nga tebyategerekese bulungi nga waliwo some confusion some misunderstanding nti bananyini hotel eyo be bazitutte sikisuubira sitewali yagamye nti bazitutte wabula ye kubanga gundi wetukira openinga gundi eyo yeninyi sisuubira nti no bakozesa 400 suubira ne kubanga lye bamaze in business tebana this is the first time baba neno abakozi abalajja nga mwabaddemu wengala empanvu Don Zella tukusabira bwanguzi mukwano ye yagambye tagala bulaga javo but I think you should first talk oba they should talk baba ne CCTV cameras bala bani ayinza obanga atute sente zo mfocho suwinga namba waba wayiriza tujja kukitegeera bale maye mujja musuwinga we wish you all well kuba abayononeredde gundi company erinya lyayo abantu bajja okugenda nga baloza bagenda tukola kino kati naawe woba olimba tukusabira misima naye woba olimba woba owayiriza mukwano tebijja genda bulungi Don Zella nga tumutadde ebbali kabako bananga bawulira kabako manya bayimbi ba Uganda you're so disappointing kyebogera kituufu omanyi nti Uganda obuzibu obutulemesezza okubeera successful we don't support ourselves kabako yababuziza where are you back in Nigeria yet you're Ugandans when Omale was ekisingaza okunoba Omale we yali wano nga buli page ya muyimbi yenna I'm so hard oh my god I can't believe this free Omale where are you baba akula bali abatoke bonna no byalisi muyimbi buchanga bamwe kwasa simanya taina kyakoze mu music simanya excuse me if you talk about Bobby Wine twogera ku muyimbi wano if you talk about Bobby Wine you talk about Nubianly oba if someone talks about Bobby Wine omuntu omulala jja mu bwongo bo nga tutadde ebbali bebe cool comedian
Nubian Lee naye abeera ki mu bwongo bwo. Abantu mbusima ye talina kyakoze simanya Bobby alina ennyumba alina omukyala alina family Nubian ababe baliwa. Lindako before me Queen okuva balaga ennyumba ye waliwo yali amanyi nti alina ennyumba nga mugamba sima abagana ba Bobby Wine bagwa. Yali tannagibalaga mwali mubalabanga abakola ennyo. Wamanyi Nubian nze ndi mukazi mugumu oba oyina oba toyina nze ndiwo embambi mufumbo. Ne woba oyina. Omanyi nti Kabako yamaze kwogera ne baluka bavayo ne bawoza free Nubian Lee. Really? Nedda Aleka yayogedde time gye yagenza okwogereramu nga balimu nga text bali mu kuwandiika. Spice banange mwabavayo ne bagamba Spice tabalaga muntu mwakamulaga bameka. Nze omwana omu asooka akole ssente lwakuba bannange. Kanti leka Spice tukutumiddeko nnyo take your time. Omanyi some people like Spice. Wama Spice mukwano. Ayi ne love enyuma naye wama Spice nange ndi kuside yo olimu. Omanyi nze njagala nnyo omukazi akola ennyo. She's hard working bambi. She has a good heart. Yomu ku bayimbi wano betumaya balina emitima emirungi ale twaite tunalaba ka free Nubian Lee naye abakola charity mu camera. Yes. Wama Spice Daina mu video ne mugamba mbu simanyanga mbu she candidate tasa dating omuntu ali mu spotlight simanyanga mutasobola ku like kankugambe mukwano love nga yazze. Love eberinye. Love eberinye. Omuntu obali mu spotlight oba akola kasasiro oba ali as long as yayinamu esobola babeezaawo. Yabagambye asobola just abantu mubateeka mu pressure and when they break up you all start. By the way, even before breaking up, if someone posts naatekayo oba girlfriend or boyfriend mutandika it will end in tears. Now they are not showing you the people they love. Now you're like, where are they? Bade Ugandans mutuleke mutuvuga speed twakayingira omwaka temututwala speed okitegera wano Sheba yabagamba akonja kabajjukiza bule tunaba twogera ku relationships nawe abaforcing abantu okufumbirwa kuzaala. Sheba told you boba gwali eyo wamanyira muntu afumbira ku myaka 15 naza ku myaka 17 amuyina naye sibwe bulamu bwayagala. She's 31 ate she's still looking good okitegera omukazi akoma okuzaala ku myaka eno. I'm not sure sijja kulimba but ayinayo emyaka kyetumanyi 45 na ina aba 50 tubalabye bazaala so give them time. Talk about gravity. Yeah, let's baby called gravity. You know they are not in good terms. So gravity was like before talking about the list. Gravity afanana Zuwena. Yeah, he said I don't need Bebe Cool's recognition. Yeah, man. Because believe me or not, Bebe Cool buchanga kola lists. Fiki yali abadeko Fefe yali abadeko, but I've never seen gravity anywhere on Bebe Cool's list. Ngana yayina ennyimba ze bambi. Kuli mu kidonge Embuzi za. Bane kwezo nyimba nyingi gwe nyabo, that's a very good song. Bambi gravity ine nyimba ate nyimba za tuzizinirako. All we want to say titewetaga recognition ya muntu omu. Okumanya nti oli wakabi. If other people recognize it's your hard work tayali other people say that you have made it oina hit simanya biti you don't need one recognition okubeera wakabi ate wadala obanga wekiririza amaju be like nze wakabi nze ina hit recognition emtegena kuputinga down tegena kukolera yadde oluyimba. It's not only about recognition cause Tracy, if you like bonda banganina went to say kati gwe toyina kyonyongerako toyina gyobadde gyentandikidde zimba career yange tuka went to say so anything you say I don't care. Tekawa emikono twongera obebaza okuba nti musubscribinga mulaba mulikinga. Thank you so much. Tesobola kuba nti tufukamira nitubebaza naye nga tusanyuka tusima butwongera tusima bwongera Oluganda bannange mujja kunsonyiwa naye nga tubebaza byasuso nnyo tetugenda kuba nga tusukako waneno channel erikako Sparks 256 ate naba subscribinga mugambe nawe kenyino komewo olabe amanya gange nze Tracy May nga mbadde sirinze kandi ne mwana muwala Rosemary na okubera